Mu mwaka gwa 2007 amawulire gw'okukyala kwa n'abakyala wa Bungerezza kati omugenzi gasasanira Uganda era nga bannayuganda bali bulindala okwerolera ku n'abakyala ono eyali ayogerwako amakulu ameereere nga n'abamu bamuyimbira ennyimba ez'enjawulo. Kazanyirizi Alan Mujuni akozesa eri Amooti mu mizannyo wano naye we yasinziira n'afuna ekirowoozo eky'okuzannya omuzannyo munnabakyala ono era nga guno gwakyakanyo wano mu ggwanga n'ebweru. Kwiini, this is our kind of place. Prayer for me sometime. You meet me, I talk to me. Is it okay? Yes. Are you sure? Temuliriku. Temuliriku. Tell me a secret. Ah, in secret, na zone nda. Ejo na suso chikemira. Amooti agamba nti bayita mu kusoomoozebwa wakati nga bateekateeka omuzannyo guno okuva eri bannabyakwerinda bwe babasaba okusooka okunnyonnyola ku muzannyo guno. Bwe twatandise okola rehearsal tukola omuzannyo ogwo, waliwo omuntu atufilminga n'atemyako poliisi. Poliisi netuyita nga tuginnyonnyole biki bye tugenda okuzannya, script netugibawa ne batukkiriza ne bagamba nti bali mutawaana. Bali bamanyi bajja kubaawo ebintu maybe ebivoola government naye nga temuli. Oluvannyuma lw'omuzannyo guno Amooti ategeezezza nga n'abakyala bwe yamukubira ku kasimu n'amwebaza olw'omuzannyo omulungi nga kati ategeezezza nga bw'abadde ateekateeka okumukyalirako. Bakamulaga era gye wano wendi Kwiini Yafudde amanyi yamukubirako olwo yalaba ka video. Amooti, you've seen a video You're so talented, yeah, madam. Thanks for appreciating. And very soon I'll be coming with my team. So to badem take a regaza muchali at wa feed it. Alright, muchali yang abuchali COVID in Aja. Uno ategeezezza nga bw'agenda okwetaba butereevu mu maziika gano ng'asuubira n'okwogerako ku mukolo guno. Speech nagitegese dda gye njo okuwaayo gye ngenda okusoma eri yaddala ne mutwe ndi mutwe era ngenda kusumulula wali oluzungu buli muntu akakasa nti ddala Kati ono asinzidde wano n'akoowoola buli yenna asobola okuyambako mu nteekateeka ssaako n'abamuwerekerako e Bungerezza okwetaba mu kuziika nga waliwo n'obukwakkulizo obugobererwa mu kuziika nga nabo abunnyonnyodde. Ngenda kujja sinyala abajje mangu mba briefing lwali tema miranga kuma biwoobe bino by'amaanyi. Yakizungu ade emisoso gy'okuziika kaja Kwiini mingi miwanvu. Bateekawo embuzi n'omugiyonka ng'omuntu omu embuzi enzungu n'ogiyonka n'ogimalamu amabeere okutuuka ku malaalo wali. Woroziika emisoso mingi tokabisa maaso abiri okabisaako limu naye nga mukulabbe mukiiri mwogeremu ne mukulu ntakke ampe kyalina kijja kulabika bubi. Lubega Sadat ne Shamim Najjingo fababaddeyo ku Delta TV Masukulu.